Yes. Kansuubire nti muli bulungi Calvin Kikayanja nga bulijjo. Ali ku live gamba halo, sheyali nga tunyumyemu ne baganda baffe. Mugamba ki obulamu buli butya? Ani ali ku live wano? Ogamba otya gyonna gy'oli network eri clear? Kyowulira bulungi. Mugamba mutya? Ali ku live nkoonaako ki ekitambula yonna eyo gy'oli? Obulamu bugamba ki? Ndi wano njagala kwogera ku nsonga za NLM. Gye buvuddeko awo nina video gye nakola nga neemulugunya ku nsonga z'abakulu be NLM obutafa ku babuloga baabwe abantu abababeereddewo. In particular nga njogera ku butasiima bw'abakulu baffe, baganda baffe abali mu gavumenti yenu. Okiwulira bulungi. Ne baleka abaana ababeereddewo, abaana abaonoona ssente zaabwe nga bateekamu okulaba nti bawagira ekintu kyabwe. Naye bwe batuuka mu kugabula, bwe batuuka mu kuwa, bawa bantu babawalana. Ekyo kye nalingezaako okwemulugunyaako. Nze Calvin Kayanja olwaleero nnyinza okuba nga sisaba kawunga, kuba nze ndi musajja mugagga nina ssente zange. Nnyinza okuba nga saagala kawunga, naye mmanyi nti eriyo omuwagizi w'NLM wano ku social media eyeetaaga akawunga. Eriyo abeetaaga okusiima bakoledde eggwanga lino ebikulu. Toyinza kukwata ssente n'oziwa bantu ba people power ng'abaana bakuyirawo emibiri wano bulijjo. Okiwulira bulungi, era nalabye ebbala mwapa kuka bakoze kati ne list. Okiwulira, bwe kiba kye tekyabadde necessary, lwaki bakoze list olwaleero ey'ababuloga be NLM? Okiwulira bulungi, bwe tuvaayo okwogera ku nsonga zino, ffe tumanyi kye tuyitamu okuwagira NLM. Gwe bw'oba ng'olya mu gavumenti ng'olina n'omulimu, ekyo gw'oli bulungi, fine. Ne bavaluinga nnyo abantu abatalina mirimu nga babateerawo emibiri. Okiwulira, eriyo abaana nga tebalina mirimu gyonna mu NLM naye nga bateerawo abakola mu NLM emibiri. Ekyo kye nabadde njogerako, bano be baana abakuuma emirimu gyammwe, be bapraisinga gavumenti yammwe. Toyinza kukeera nkya n'obabuusa maaso n'otandika kuwa bashibaga kato ssente. Okiwulira, nga tonnolowooza ku bantu bonna naddala mwe baganda baffe ab'e NLM, musiime nnyo abaana ababeereddewo. Ekigenda okusuula NLM bwe butasiima bwammwe. Omuntu n'akuyirawo omubiri, n'ateekamu ssente. Bino by'olaba okubeera ku internet, tuteekamu ssente. Okubeera ku internet kuno oba ovuma, oba owaana NLM, oba okola ki, oteekamu ssente. Ogula data, ogula OTT, oteekamu n'obudde. Time is money. Enkeera abakulu bwe batuuka okusiima, ne basiima bantu b'obadde obonaabona nabo. Okiwulira? Sisobola kusitika busirisi na kutuula awo butavaayo kugamba bannange, bavubuka bannange nti eno gavumenti tugiwagira naye nfu. Okiwulira bulungi. Nalabye baganda bange ab'omu West muvaayo ne munnumba mu ngeri ezimu oba endala. Mwe kino ekintu kyammwe temumanyi pressure gye tuyitamu ffe baganda kusalawo kuleka baganda bannaffe bakyagulanyi beesimbyewo ne tuwagira abantu bammwe, ne tuwagira muzeeyi. Mwe temumanyi nabwo kumanya pressure gye tubeerako na kukyawa kwe tukyayibwa bantu. Baganda bannaffe ne famire yaffe abamu tebakyatubuuza. Lwakusalawo ne tuleka abaffe bakyagulanyi ne tujja ne tubawagirira ekintu kyammwe nga tetukolana mu gavumenti. So bwe nvaayo ne nkugamba kye mpitamu nti nze nakyayibwa buli omu kubanga nti mpagira gavumenti nga n'abanjaya beebo olwaleero abajaguza. Okiwulira bulungi, mba mmanyi kye mpitamu. Gwe bw'oba oli munyankole ng'oli kuno okuba gudiikudde olwaleero era ng'ogamba nti byenjogera bifu, gwe oli musanyufu kubanga mwabali mu kintu, njagala okeera ekintu. Olekewo muzeeyi ogenda owagire people power olabe abantu b'ewammwe bagenda okukuyisa. Abaana bayita mu kaseera akazibu olw'okubawagira. Abaana bakyayibwa, bakyayiddwa buli omu yenna. Toyinza kuva eri n'otandika kusiima n'osiima balabe baabwe. Ekyo kye nabadde ngezaako okutegeeza eggwanga. Actually ndi musanyufu baatandise okuwandika babuloga be NLM bajja bawa akawunga. Naye ate akawunga kokka tekamala. Njagala kulaba nga babawa ekibaasa nabo, babawa ekibaasa ky'essente nga bwe baakiwadde aba people power. Olwo lwenja okusanyuka era lwenja okukakkanya omuliro. Ate nze tojja kundabayo kubanze sikyanoonya kawunga. Naye nnumirirwa oyo
Omuntu avayo na ateka musendeze na awagira. Nga webatu kukusima basima ba opposition. Uchulila. At least njia kukunga bavubuko kubala gubuchamu. Buli mu government yenu. Nobuta sima. Kubanga echo chiko lwa chabuta sima muntu akubere deo bangalyo. Na tuteka musendeza fe nyinjo kuba wagira. Nze government yenu are mutengulira nga ku OTT wadokungulira data. Nebunu naku uploadinga videos na ukupostinga. Ezo nkoze sa sente zange. Lwaki akasente kaba kazeo ba crisis ngeno yeriwo ne mutatujukira ne mujukira ba people power. Uchiulia. Echitegeza mwagala baba vuma. Opposition ya mwe. Bana baba vuma mu opposition ni mwa baba teka yo. Mwa we sente za mwe. Uchiulia. Mwete mwumanyi pressure jetu itamu kuba wagira. Fekureka wa bafe wano baganda bafe wete dire miziro jejimu. Netugamba katugene na idea za mwe. Abantu batu chiawa, nemu famile za feri ya bata chatubuza. Ngoda wano ku internet osini kama nyo tulimu crisis. Tebatu wade merengo oyasama. Mwumanyi pressure jetu itamu fawagando kuwa gire nare. Mujimanyi, nti rio na bata chafuru manyumba. Rio na bafu na base tulite. Just kuwa gire nare mguli muganda. Nemu famile yeri ya bata kubuza. Bagambo wabali ya moru kwe. Uchulira. Echo temusobola chifu mitirizako chemuliko. Mwenja kutunulira. Temulowoza na kulowoza kupichibye tuyita muku wawagira. No. Wabula bwe mufu nako nake mufu nye. Nga muku watamu wabalabe bafe. Uchulira. So sisobola kubeerao ne ngolachi. Nensa nyukirebio. Uchulira. Kati gwe masiko. Masiko limu nyankolo. Gwe chinote china wechi kwa fekitingira. Masiko nebo bato li demu government yeri yomuganda wajikola mu. Gwoli mutufu wagira. Na enze Calvin Kayanja gweto manyi pressure jembako kuwagira enare. Nga waliwo people power ya baganda. Gweto jimanyi. Tomanyi ndine mama wanga sobolo okunza alukukalu. Wabuta wagira muganda munange. Gwechoto chimanyi. Masiko gwe uja kanyama. Na enze gwe nkubuli la chetu itamoku ba wagira masiko ne government ya mwe. Nga we mufu ne minyago muwa walabe bafe. Nja kuchogira. Sisabiriza kubanga manyibuli omwali mu crisis. Yes, twakiriza tuli mu crisis. Newe batu uko kugabanya abantu lwaki babalabe bafe. Government ye nare mu muyigo kusima abantu abababereddewo. Kati muzunga ne listi mu muwandika balinale mu bloga bobuunga. Lwaki mubawandika kati nga tumaze kubagambako. Bala musinga samugambyeko kati lwe yandijjukidde okuwandika ba bloga teyabategedde luli. Nze sijja kulya makombo. Ba people power mazo kulia fetulia makombo. Ya game nebi janja loteri mugene muno naka unga kakalu. Ate ya antade kulistia yone muko atako. Nze siri ya makombo. Siri ya makombo gaba tasima no. Siri ya makombo gaba tasima. To inza kundi isa makombo. Aba people power mazo kujamo ebi nunji. Nebi janja lo babi mazembo. Tewali bi janja yone muno naka unga. Never sajave nari mutu joze nyoba nangi. Mufumitirize we tuba wagira obutabasaba sent. Ye tuwagira idea na yeri ye yakugamba tugenda kufa bwavu olw'okuba tuwagire n'alemu. Fe tuli bavubuka abeetaaga okwekulaakulanya. Waba waliwo akazze nga fa baba wagira lwaki tukatuusaako. Tuyina endagaano gye twakola nti okuwagira n'alemu tufe bwavu. Waliwo endagaano gye twakola nti okuwagira n'alemu tufe bwavu. Ze mbabuulira ate nja babuulira fact kuba byempitamu. Uchitegero na gambe yuheti banyankole. Siwala na banyankole. Chengu gamba, chechino. Nzo kuwa gira Museveni yomu nyankole. Nga wali wocha agula nyomu ganda. Bien pita muto bimanyi. Baganda banange bibampisamu. Iriyo na abale kirao okumbuza. Lwakuleka wocha agula nyomu ano wafe. Iriyo na abancha wa mufamile yanga. I'm speaking reality. Mubato ya gala kubi ulida. Vakula ivu yangi. Gwe boboli munyankole yes mwa government yamwe. Gwe kere ncha oleme kuwagira President Museveni oberengo wagira chagula nyola babyo bagendo kuisa mu familia yamwe ba mikwano jo baba nyankole banno. Kati bobato sobola ku engaging experience. Bobato sobola ku engaging amulirogo mutegera abantu ababa wagira na dalabo mu centro chichiche bayitamu. Imagine omwana ngatakola mu government yamwe temomu wa musala. Nena haba hira uo mubili. Kufa kumwaka paka kumwaka. Nemutu uko kugabia. Nemugabida ba people power. Ero mtu wacha wakina government yenu. Nkwe unya. Wota asobote kuhunsi imida. Mukraisi seno joma niti sinache nina.
notasobola kunsima mu crisis enu buli omu amanyi nti buli omu ali mu mbeera mbi naye sente muzirina ne muzikwata ne muzigabira balabe bammwe. That's bullshit. Wotasobodde kunsimira mu crisis enu nansiima ddi? Ekyo kye nagezezaako okulaba nti mbabuusa. Ekyo kye nagezezaako okulaba nti mbabuusa. Nti omusajja watasobodde kukusimira mu crisis enu. Sene nazikwata naziwashibaga kato w'oli omubeererawo oteekamu ssente zo oteekamu obudde bu naye nga ssente baziwa ba people power alikusiima ddi? Alikusiima ddi? Mutemmanyi pressure gye tuyitamu kuwagira gavumenti ya Museveni nga tetuli banyankole. Ekyo nja kukyogera kubanga nze nkiyitamu. Baganda baffe baatukyawadda, famire zaffe zaatukyawadda kubawagira kubayirawo mibiri. Okiwulira bulungi. Enkyanga osinika amannyo ndi mu crisis sina kyenyanga okwata kawungo kawashibaga kato. Atapo sitingangako, abadde akuvuma. Mwamuwadde maanyi ne mumugulira amasannyalaze ne mumugulira data ne mumuwa. Abula basajja benaale mujoga. Okiwulira bulungi. Dine joga eriri mwenaale mbaganda bange. Mwetegereze bino. Wanatali mugezi. Wanatali mugezi gwacha amenyeka n'abasajja bano. Naye nze ndozeza akira mbalabye. Tuyinza kulaba baana bali mu crisis buli omwe embeera mbi. Sente nozi wabalabe baabwe. Nze sitegeera kwogera ku ebyo ndi musiru. Kati olwaleero bwe nagambye ku Balamu lwaki atagala ne lisiti? Lwaki atagala ne lisiti? Balamu omukubira essimu nti sebo ndi bubi nti ashibaga kata mpe mmere nze kayanja. Nkubira owa people power ashibaga kata oyo abanteeka ku lisiti. Okitegeera? Ashibaga kato bulijjo bwe twetwala akakanja yabanteeka ku lisiti. Amazima gatusigalire nga mazima. Abasajja be naale mumumanye kye tuyitamu okubawagira. Tubayirawo omubiri tuteekayo bulamu bwaffe. Tubayirawo omubiri tuteekayo bulamu bwaffe. Abasinga twagobwa ku mirimu, bantu baatukyawa ku lwammwe. Toyinza butafumiitiriza mu crisis eno bantu mbeera gye bayitamu kutandika kuba balabe baabwe mmere. Okitegeera? Mwe temumanyi buzibu bwe tubeeramu na bannaffe na banganda zaffe na mikwano gyaffe bwe tuva mu bika bye ebimu nga tetuwagidde muntu waffe. Temusobola kukifumiitiriza, temusobola kusiima ate obutasiima obuli mwenaale mbwe bugenda okubasuula ekigo. Abantu bonna ababeereddewo bawunzika bakaaba. Nze nja kubyogera ate sibawagidde myaka emeka nga mpositinga NRM, nga ndifendinga gavumenti ya NRM, njiyirawo omubiri, nina gwe nali nsabye ssente. Gwomanyi ssente ze ntaddemu video nza uploadingisa data. OTT musasula sikozesa na VPN, nina gwe nali nsabye ssente. Tuli mu crisis, wano we mwanditegeeredde nti abaana balina kye bayitamu. Batubeereddewo batutaddemu. Ffe kye tukola wano ku internet na buli wamu wonna tudifendinga mmwe. Abali n'emirimu. Gwe wenaale mu ng'olina omulimu gw'olimu wano buli lunaku nga tukeera tukuba engalo. Gwe tudifendinga ku mulimu gwe ffe tetufunangako mulimu gavumenti. Okiwulira bulungi. Naye tosobola na kufumiitiriza ku ki kye tuyitamu. N'okwata emmere n'otandika gigabira ba people power nze nsinika ebinnyo mbeere musanyufu. Nti NRM yagabye emmere. Nga mmanyi wano abaana waliwo abaana bababeereddewo ku internet baba konsidalinze. Nzika uvini kanya ni musajja mugagga nyinza okuba nina kyendya. Nyinza okuba nsobola okugula akawunga nenkagulira n'abalala. Naye oyo supporter we NRM apo sitinga buli lunaku. Muwoze za wa next president. Ngencho okwata emmere ogiwashibaga kato. So basajja be NRM mweddeko ate mutegeere kye tuyitamu okubawagira. Tuli ku muliro. Baana bangi olw'okubawagira tebakyafuluma mu mayumba. Tebakyabuuzibwa. Tebakyasobola kutambula nga bwe baali. Kubawagira ate nga tebakola na mu gavumenti. Nze nafiirwa omulimu gwange. N'abaana bangi abafiiriddwa emirimu gyabwe. Baana bangi abafunye empalana lwakuwagira gavumenti ye NRM. Naddala abaana Abaganda. Nga tuyasalawo n'agamba ku lwa Museveni sigenda kubeera na Kyagulanyi kambeere ne Museveni. Temumanyi kye bayitamu. Ekyo temusobola kukifumiitiriza. Awo temusobola kusiima wabula kunoonya ba opposition kuba wa ssente abavumye tafuna ssente mweno gavumenti. Ebyannyu bye byawo sijja kuwagira gavumenti y'abatasiima. Sijja kuwagira gavumenti y'abatasiima mu Calvin Kayanja ndi ku video sijja kuwagira gavumenti y'abatasiima.
balabe baffe batebe mutandise okufacilitatinga kati bo bafunye n'amaanyi balina ne data balina ne airtime avuma gavumenti ffe tusigale nga tudefending ebyo tusigale nga tulwana n'aba bafaana n'abatunga nammwe mwembe nnyini mwaba basupporting abaana benaale mbablogga benaale mu social media bafanjala baba popo wabo baalidde dda kati mwatuyise tuli amakombo mwantadde ku kilisiti mbu nzije nnona amakombo nze kayanja njije nnona amakombo sijja kunona makombo ba people power ge baaliddemu sijja kuganona sijja kuganona amakombo nze sigenda kulya makombo ba people power bo baalidde baba wadde ez'enkoko baba wadde nyama bala mujatuyise kunona simanyi muchere na kaunga mbu ebijanjalo bibi naye tujja kweyiza ku muchere inze sende meka bala mu asimai aso kufumitiza sende ze tuteeka mwena ale ngati tukola na mu government oyasobola okufumitiriza obukyawu abantu bwe batuteekako ku makubo na buli wamu wonna ne famire zaffe bwe batukyayo olw'okuwagira gavumenti nga tetugikolamu ensonga ezituluma si kusabiriza tetusabirizanga KNRM nga bwe mulowooza mu mmere yatutabudde no butasiima bw'NRM bwe muba temusobodde kutusiimira mu crisis eno ne mututegeera nti tubabeeredde muno tutegeera ddi ddi aze nkugamba gwe omuvubuka omutawagira NRM nze mpagidde NRM ondaba buli kimu kyonna okirabye nga mpagira NRM nali nfunye kaki emmere yiyo bagireese bagiwa balabe baffe kati gwe bw'oba toliimu magezi gw'atasobola kulaba gye tugenda tomanyi bukyayi bwe tubeerako nze sikola mu gavumenti babuloga benaale mutebakola mu gavumenti wabula abaana beewaayo ne bayiwawo emibiri okuwagira gavumenti toyinza kubabuusa maaso n'otandika kuwakuba people power mmere nga n'ababo bakaaba ffe abenaale mbwe tuba tetuli basanyufu bwe tuba tetulina gwe tuyinza kubuulira njiri nti tulina kye tubafunyeemu ddala munaasobola mutya okukumbiisinga abalala ffe bwe tuba tukaaba nga tetulina ke tubajjeemu basajja mmwe nti nnina kendaga kaakano kenjijemu NRM onaakakasa otya ashibaaga kato nti ddala oli muntu mulungi era mukulaakulanya nga nange mwennyini abawagidde entambuza bigere kano ke kaseera mulekeraawo kutulabanga abaana abato mulekeraawo kutulabanga abasiru tutegeera bwe tuba tubawagira its fine mukuuma mirimu gyammwe tetubalwanisiza ku mirimu tubawagidde mwe mukola muyingiza gavumenti mugiryamu tetugikolamu ne wabula tosaana kufumiitiriza ku kiki empitamu tosobola kukufumiitiriza ku bantu engeri gye bankyaye ku lwakukuwagira tosobola kufumiitiriza ku decision yange gye nateeki nga ne ngamba kandeke wano muganda wange Kyagulanyi ndeke wano baganda bange bonna ab'obuganda nzije mpagire gwe gwe tomanyi mbeera bantu gye bampisaamu abalowooza nti nabalyamu olugwe kiwulya bulungi so abasajja b'NRM mulekeraawo okwagala okulowooza nti tujja kulya makombo nze sijja kulinnyayo wabbala mu lisiti abagintaddeko sibategeera ate munjije ku lisiti zammwe nze sirya makombo simala kugambako nti ssebo watu werabidde n'ogamba nti kati jangaolya bino ebisigaddewo mbu tewali bijanjaalo naye mujja kulya sobola kulinnya wabbalamu n'omulundi n'ogu sisobola kulinnyayo naye wabula era nja kusigala nga mbeewuunya bwe mubuusa abantu bammwe nga bayaggayagga emmere ne mugiwa aba people power kati aba people power bakkuse baapiyuse n'eddata balina era kati bandaba okiwulira bulungi kati balina amaanyi agavuma gavumenti ne bw'ogula abantu okukomawa nga tosanyusiza bantu bakubeererawo tolina ky'ogenda kutuukako mu bulamu kiwulira bulungi okugula abantu tekirina makulu sooka osanyusa abantu abakubeereddewo ffe NRM tetwagiyingira nti tugenda kufiirayo bwavu bwe bwa opportunity eze lwaki tebaba tebatukonsideringa nga tubawagira eri endagaano gye twasayininga nti okuwagira NRM tulina kufa bwavu tetulina kubenefiitingako ku bye NRM byegaba buli kijja bakiwaba opposition babadde babavuma bw'abawagira n'obeeraawo ng'omusiru okiwulira bulungi n'otuuka n'okubakubira essimu nti ndi bubi nti gamba ashibaaga kato wa people power nze ngamba ashibaaga kato nti ndi bubi mpe mmere
Sempisa zena ale muno obutasima basajja mwe mumanye chiche tuita pressure je tubera ko kuba wagira fete tuina batukuma ne tuyuwawo omubiri ne tubabererawo mwandi chitutenga chikuru tusalawo familia za fene zitugamba temwa wagira baganda bana fene batusosola ne batuwalana ne ine tuteekawo omubiri mwe musigalenga mufuna sente mu government sebebe nabo bitabi consideringa Gweno salawo limu government tukuwagiride banga no bako ko okute ateno kawabala biba feden tukweunya ero muvubuka ngo liku nongo chali mu obusirusiru obulowoza ntene nale mu inachegendo kujukira ko gwedabira kunze oli aveyo nti yali angulide kudata oli aveyo nti yali angulide kudata nga we nale sonzo sija kugenda maso no obo butasima bwa mwe ye basi njibukide mu wano misana tuku Sija kugenda maso na butasima bw'abasajja bwangu. Muntu nakuwagira mwaka ku mwaka, mwaka ku mwaka, nakuwagira mwaka ku mwaka, nakuwagira mwaka ku mwaka, mwaka ku mwaka. Notu ko kugabe mmere mu crisis eno nojiwa balabebe. Notu ko gabeza data neyaka. Nomubusa amaso ngulaba balabebe. Balam yali alabye kashi baga katonga ayogerera government yene kirungi. Ainalo yaja akirabye. Kale muoze mire ya jiba wade muoza alaba kechifana nche kuashibaga kato. Nibana ba mekabali kushosho media wana. Baso bodo kubira umu ngeribu etu. Baso bodo kuyimi dida uu. Ushitege ilabunu unje. Baso bodo kuyimi dida uu. Mubuta sasuru angateba inana mirimu umu government. Nenga baso bodo kuyimi ya nebaganti government yekoze chino. Neba defending nga chino. Neba defending nga chino. Neba tuka mkraisi iseno. Nota andika kubabu usamere. Agwori mnyankole no problem. Yogera biyo yagala. Commenting biyo yagala. Neenze nkugambi. Nti gwori mnyankole neboba to inamulimu government yeno. To inabuzibu mwaba fuga. Na yenze to manyiche mpitamu. Kuleka wano chagula njibwe tuwe diromu zilo gwegumu. Nensala oku wagira Museveni. Katimanya abechi kacha angebo naba ancha wabaga manabali ya muru kwe. Gweyo pressure tosobola jistandinga. Tojimanyi baganda bannaffe engeri gye batuwala na. Naba muku mizigo tebatubuuza. Just kubabe ereda muna kuba wagira muabakola mukuma mirimu jamwe. Nibwe muba mufunye ke musaka temusobola kutudiza fe. Temusobola na kulowoza kupresha chije tubeira mu abana bafirwe mirimu jamwe. Bavumu litachayinza na kupostinga chintu che bamuvuma buvumi aba bavuma beba wemere aba tuvuma be muwemere aba tuvuma beba wemere gomanya abana bamekabe bavuma wano njo we nale munga bamuvuma buvumi ne wabata yogede ku Bobi Wine ofamanyi ogenda kubasa sura cho kubavuma gomanyenge lije batuvuma Deni mwabato sobola kuhunzi juki lango inakosa se. Duwati mba nkwesi bako. Duwati mba nkwesi bako mazimadara. Duwati mba nkwesi bako. Ochitegera. Duwati mba nkwesi bako. Zaba nyankole na baga temupostinga ku. Temu komenti inga wanu. Temu komenti inga wanu. Nyankole na mwabato inamulimu government yenu. Ulipurunji mwaba fuga. Nze nkugambye tegera chempita. Mukera kumachagwe mnyankole gwe. Ogamendi sigenda kuwagira Museveni ya wagira Bobi Wine olabe. Banyankole bano bagendo kuiso bali wali waba abagendo kuda mukubuza bajja kugamba wabali amulukwe wava mu chikacha abwe namanya bajja kugakujja kagewa mu kati ye pressure je tuita mu butuva ayo ne tubagamba ne tubake nsonga je tuogende muji considering si kudano kutukuriti size nganza sino nyamere naye njogera ku kubasajja mu mpise mbije mulino butasima bwe mulina Za sino onyamere za nimu saja mwagaga, sino onyamere, na enjo gira kubuta sima we mwinaze, sobo loku ya crazy, yes, leno, na enguli ya naba, ntu wabalari mire. Newe mubate musobo de kujukira bana, baba vire, deo mu crazy, sene, mire mujiba busa, bubusa, nesende, temu sobo la bagulire ya time na data. Gweno gama anti blogger wa people power ya resoru papularwe. N'omugulira enkoko, n'omugulira chino, omugulira chino, omugulira chino, lichimuno omugulira, n'omusanyusa, omusima kochi. Umusima kochi. Obutasima butuwa ude. Obutasima bwamwe bubanja udeko. Nse siri ya makombo. Listi najira be mwajikoze mwanta demu ze. Kayanja siri ya makombo. Bubate one considering that first year. To njagaza achi. Mala kukaka bukasi. Singabala musamu gambie konti sebo.
Aba basajja bowe mmere ani yali akwogeddeko? Ani yali ayogeddeko mu kuwoza nti our next president? Ani awaana Museveni? Banoonya bibi gavumenti byekoze? Banoonya bikyamu? Bageta mawulire mafuku gavumenti ya Museveni? Then ate bemusiima bemugulira data n'eyatayini? Bemugulira yaka bemuwa n'enkoko? Then ife byetubirabe tusanyuke? Tubirabe tusanyuke? Tetuli basiru. Gavumenti yende twakera kujuwagira. Ntife tufe bwavu. Bwe muba muyina emirimu nga mukola mufuna. Bwe muba muyinake musasenga temusobola katusula mubavubuka abamwe babawagira naffe tuzimbeko ku kyalo. No problem. Gavumenti ya Museveni nginabye mu ngalo misana tuku. Ah, misana tuku. Misana tuku. Nze nsakulifayizi nze buli kimu okutandikira ku bulamu bwange. Sikyagenda mu bivvulu. Baganda bannange bangamba nti nabalyamu olukwe era bana bapipa baba baagala kunkuba. Gwe tumanyi muvubuka muto okutandika kweresa bintu bimu nga talina na mulimu mu gavumenti lwa gavumenti. Gwe tumanyi bintu bye mpitamu nga nina essaawa ze neggalira mu nju n'ebifo bye nagaana okugendamu kubanga mpagira gwe ofuna musaala. N'otuuka okusaka omanyi crisis gye tulimu n'ogamba nti tompa owaba people power. Muvubuka munnange oli eyo kya blogging okyakola kyo musajja bw'aba tasobola kukusiimira wano ng'emmere asobola okugikubuusa n'agiwa muntu mulala. Then tegeera abantu b'owagira. Tegeera abantu b'owagira. Nze kavuni kanja bw'oba ondabye ku internet kuno nga munaku mblogingira muze nga tewandabye ku list tonda banku nga bampadde sente za data. Then tegeera abantu b'oli nabo. Tegera abantu b'oli nabo. Omunyankole, baba nyankole nze nabaganya okukomentinga wano. Gwe munyankole yesi ne bw'oba tolina mulimu mu gavumenti ya Museveni. Ekintu kyammwe taata wo gy'ali oba anko wo gy'ali. Gwe fumiitirizaamu oba keera lunaku lumu ove mu gavumenti oba ogambe nti sigenda kuwagira Museveni. Olabe mikwano gyo n'abantu bwe muva mu tribe emu bwe bagenda okukuyisa. Kati ekyo kye tuyitamu. Echo chetu tuyitamu gwe tomanyi baganda bannaffe batuwala na butawagira kyagulanyi. Tetusobola kugatta buzito bwa mirundi ebiri. Kuwalanibwa, butagalibwa kusosolebwa banganda zaffe. Baganda bannaffe kutugamba nti twabalyamu enkwe na butasiimibwa bwammwe. Tetusobola kubigatta ebyo bitulemesezza. Ebyo tetusobola kubigatta. Sijja kubeera na butasiimibwa okuva eri mu bempagira. Mbere n'ekyokubiri kwe kusosolebwa mu kika gyenva mu famire gyendimu n'abantu ku kyalo kubanga baganda bannange tuli mu sentu tuli baganda nti nalekawo kyagulanyi owaabwe nabalyamu olukwe neŋŋenda nammwe nga temusobola kunsiima simba sirina magezi nze ndi amakombo mbubala mu watuyise tuli amakombo ga Shibaga Katoge yaleseeyo tuli amakombo. Mbubi janjalo babi maze yetu nunaka unga akerele tuwe hii zao. Edaba ganda bangenze gwenda bayongo liwe nare mune mkula banga wagenze wabbala mungja kukwe unya. Mungja kukwe unya. Bada mbwe chibate chaba dene sasalire. Edaba chabate chabate chaba dene techeta agisa. Duwachi ya bayise. Duwachi bakoze listi. Nse siganye we enare moji wagira no problem. Neka tichine chindu chiku watakunze na awe. Nadala gwe blogger. Bobato funanga kuzei hata inu. Nenga bulina kuoteka mu tuteka mu. Isimu jengo zeso kupostinga Museveni. Njicha ajinga bulina kuyaka. Njiteka ko otitine hata inu. Nteka mu obudo kwe editinga jena ayogera kumukuru. No kubeno onyere zako. Siko la mu government. Buli video jo uploadinga wano baji costinga sendo kujiteekako nina okugula simu ennungi najjayo wako mulungi gwenteekako. So government already njitaddemu abaana bameka wana batadde sente mu government. Tetuli basiru nti tetutegeera ensonga lwaki tutegeera ensonga lwaki tubawagira ne baana bameka batadde sente mu government abagula masimu amalungi. Nga pwena kubwa editing yifana yivya muzei.
bagoberera story era ne balwana n'abalwanyisa gavumenti eno nga tebakola mu gavumenti. Olwaleero bw'oba buuse emmere n'oba buuse emmere n'ogiwa balabe baabwe gulowooza balowooza ki? Gulowooza balowooza ki? So kati nze mbeera awo Kaluvini Kayanja ng'omusiru nti mpagira ebyo mpagira abantu abatasiima no. Eyange ngiviiriddemu wano era eyantadde ku lisiti ya Balamu simanyi kye wabadde onnoonyaako. Simanyi yantadde ku lisiti mbungene nfuna amakomba ashibaga katoge yalese eri simanyi teri bijanjalo bijanjalo bibi naye bagende batuwa kawunga tweyiyizaawo. Siyinza gendayo kunoona kawunga mbu nga njagalayo ki? Bw'oba tewasobodde kuntegeererawo. Buli abavuma gwe muwe sente wano full figure bwe yabavumanga sente mwazi muwa. Naye ababawagira bameka? Ababavuma be ba presidential advisor era be balina okutugabirako ffe bebasanzeewo. So bw'obutasiima NRA buli nsanganganca nkoyo okuwalanibwa abantu. N'owalanibwa gy'ozaalwa n'owalanirwa famire yo buli omwagamba wamulyamu olukwe ku defending nga balina mirimu nga bwe bafuna ke basase mu gavumenti tebayinza kakukasuulamu ne ku crisis eno eriwo abantu bonna baavu tebayinza kukujjukira munnange baganda bange ab'NRM ebyanyubye byawo nze sijja kuwagira bantu batasiima ke mbawagidde kamala ne sente ze mbataddemu zimala. Ate saagula essimu ennungi si blogging dake NRM ye yajingulira. Wali owuliddeko era ewe NRM yali ampadde ssente. Tuli mu crisis enjala etuluma okukwata mmere ng'ogiwa baana ba people power munsanyukira ebyo. Bagulidde data, bagulidde n'amasannyalaze bavume bulungi gavumenti. Then nze nzirawo nsinike gavumenti yakoze bulungi. Nze sitegeera. Shomugisha patience gw'oli oli munyankole no problem gwe ne bw'oba towagidde gavumenti eno eriyo omuntu wa famire yagifunamu tukiwulira bulungi naye njagala okeere nkya ogambe nti siwagira gavumenti pressure gavumenti yammwe pressure gye banaakuyisaamu banno naawe ofune kazito ke tuyitamu eno abantu ke batuyisaamu tukiwulira bulungi naye nga nze baagala nnyo nze siri kulayi bebi nze mbagambye ebyange byebyo. Nze sikolerera batasiima, sikolerera batalinjijukira. Ibyange byebyo ate n'abagamba birungi byerere, mbadde sibawagira, mbadde nayo ze mbasaba. Tuli mu crisis, toyinza na kundowoozaako ng'ombuusa mmere. Tuli mu crisis, toyinza na kundowoozaako ng'ombuusa mmere mbu nsanyuka enseke. Bannaye mutulekeemu nammwe. Wama oba network ivude ko so kone kula iki button yawo ndabe oba kwe muli. Tulimu crisis family za feza agala mmere ngo kwata mmere ojo abantu ba people power. Leka nawo. Nze gwe mpita kyo nacho oyagala nenze nkugambye ebyange. Ebyange byebyo. Violate zo sobola okumpita kyonna kyoyagala kyonna kyonna naye nze ngwe mbeze sikolera bantu batasiima tuyinza kumbuuza mmere mu crisis ena abaana bali wano bafa njala ne weebaza babuloga nga weebaza beena ba people power mu nseke mboyagala nseke naawe mu nseke kati nseka ki temumanyi pressure nabo kuwalanibwa kwe tubeera geno kuwagira gavumenti y'NRM tosobola kukifuna. Butumwe bwe tukyawiddwa baganda bannaffe tomanyi ne famire zaffe zaatukyawadda bagamba twabalyamu olugwe. Temukimanyi okulekanga gwe munyankolo oyimiridde mu bigere byange naawe n'okeera enkya ku makya n'ova mu seven n'ogamba nti owagira Bobi Wine akazito ke banaakuteeka mukoba banyankole bannawo lw'ojja otegeera nnaffe babadde batuteekako akazito. Okyayibwa toddamu na kuyala mu bantu buli akulaba alowooza olina essente nga tukumbe tozirina. Tufunanga wadde 10 mu gavumenti okiwulira bulungi ne bw'okaaba ebizibu balowooza oli bulungi balowooza olina gy'oyinza okujja essente ne mu crisis eno temuyinza kutujjukira mutubuusa mmere ng'era nsigala ku mmwe nze bampita Kayanja Serefu Medi
ni selefu medi e yampe zena alemu yani angame ndi njiwagire by force omwana na kubelera omwaka kumwaka toyinza na kumulo ozako kumuga antika jari mu crisis na maze kubagamba kombo kati muwandise list ya babuloga be na alemu e yanta deko nenkuku watako e yanta deko chilisi tuchyo tabala mune muku watako nze siri ya makombo kamfobu wafu nenga sijo ugedua siri ya makombo Baba pipopo wa bamazo kuja mwebi runji, bamazo kuronda mwebi yenge deka. Timbo fabina ale mtu gende yotu likasa silo. Zendi ya makombo kayanja. Nze siri ya makombo, rato ja kuunda bayo. Siri ya makombo, bubate wasobo de kunzi jukia. Bwimba mala kuga ambako okumpa. Nze negaili dabe na ale mkumpe mele. Nga baba pipopo wa boba ali deda baku seba piyuka. Katiba vuma basanyi fu. Bobi Wine for presidency bachu wandika basanyufu ne data bayina na masanyalaze baba gulide abenale mutuli eno twe yakuzanyi yo fete twawagira ko government ya enale mukubona abona no echo ne danze sikera nko kuwagira government ya enale mukubona abona opportunities zizate musobola kuunda ba muzimbu za bubusa tuli mu crisis buli omuye naye etaga merengo busa merengo ngamanjisa bashibaga kato Ngira nsigala wano chakuba kakebe mbu. Hey, mwemimu 7 must stay, 7 must stay. Stupid, si chanda muna kubiyogira. Paka bantu mwewe muna tegira, chetu itamunga tuba wagira. Paka bantu mwewe muna tegira. Pressure jetuwe ilako noku chaiwa kutuliko. Tetuko la mgovernment, tetulia mgovernment ya mwene. Tetusobola na kutambula mubandu. Uchuli ya bulungi. Ah, ah. Kan jakobe zate mabulira ngenda kuda wa bobi hadi finally mtu ajuwagira lu opportunities nti tuli bavubuka tuba tu ofalinzo budde bwa mmoja obudde bwa feje muri sana opportunity emikisa joneji jamwe na alimu jisokere ku fe egoroza na wagire na alimu ngani musiru ndi emikisa joneji gude mwe na alimu basokere kunze kubanga ndi wapo nebwe mbanga ndi wapo mbalo obudde bwange wano pagire na alimu yate basobola ku consideringa ne mu crisis then mba kuchifu mba mu kuchifu mba kuchifu atenze nkulimbye byabadde wote wabira bye tuli mu crisis buli mu yeta agemmere abo opposition bali deda fabe na alimu twe yakuzanjiyo Ashibaga katone grupu ye ya people power. Baka sente baka kutenda. Nemele bajiri deda. Guwagire nare. Mwurimu yara. Tuinana data andaba. Tuinana data inza kundaba. Ashibaga katoba musasuli de data. Katibu oboli musiru. Katoto girache njo girako. Nge nchoja kupostinga musave ni masitisten kwe uonya. Yani ze nkubuli la. Ono data guenta deko wange. Ashibaga katoba andabila koba amumugulide. Gwagendo kuvumira kencha government bamo mugulide Zenjogera facts Sibagamba kubye strategede nkugamba byetuyitamu Sikugamba kubye stamanye nkugamba byetuyitamu Zotero konda banga nkola live mpoi mukwagazeke Tuli mu crisis Kanoke kasera fetu bade tusilisenga tuina problem kubantu sobolo okwebezawo Ngane government ya fetuji sasi na tumanyike iche itamu. Na ye mwebe China na kasende keso bolo kugaba. Ngeka wabu oponet siba fitukola chii. Ruachi tulibavubu kaba tunga tuwagire na alimu. Ngateso bola na kutuso oso opportunities. Tochidaba. Echa kumachangi enda kuwandi kila Robert Chagulanyi Center. Zekada we na alimu abada wagire na alimu ibangi deni. Njagala chakulia kufawa Robert. Tulabe. Atika ya opposition ibali ya mu government. Na faba government leka tulobinge wacha agulanyi. Chintu katichiri vice versa. Ashi bagari yeri yeba sapi ukanze kayanya ndi kumazi gengendo kusiruli. Angapagire na alemu ya muwa demere. Ashi baga kato. Avuma government. Nebane. Bali yeri ba piyu senze ngenda kusula njala. Ashibaga kato ya piyu senda Yeba sene yaka yata deko Ne yaka yata deko
Nze kaluveni kayanja ngenda kusula njala neri ankuta neri akuzanji jo mumpagire nali mwanja gazachi. Anze bala muwanzi gudda amaso ne banno. Bala mu muwozi mwanzi gudda amaso. Nga nkubye chikopo kye nali. Nga chaidwa bantu nga nvumidwa bivumo ku social media kunonga ataba bivumo mesawe ne nali mbeya wa decent. Ochuli ya bulungi. Gomanyi bwe tubona abono kuwagira government ku social media kuno. Sigamba banange nti twagala kulya. Nze ndi musajja ina muzendia. Ndi musajja ina muzendia. Ekyokulya is not my problem. Na ye government bwe batasobodde kutuddukirira kati kututegeera ngetegeera ba people power. Tuba tukyawagira government kyeno nga bavubuka. Tuli mu crisis nafe tulina abaana. Nafe tugula data, nafe tusasula amasanyalaze. Nete mulo tulowoozezaako ffe abababeererawo. Muwadde opposition. Kati nabagambyeko mwatandisokola kalisiti mbo mwantadde mungene ndi amakombo. Naganye. Nze siri amakombo. Tompa lwakuba nti nkugambyeko njagala kikubeere mu mutima. Sikola kabampane genda bakolera mawulire mbo bampadde mmere. Nega nakabidde mmere. Nze nkabirire mmere. Bwe muba temwagala kutuwanga n'opposition yammwe mutugambe nti bwe tulwana nabo tulwana n'abasajja bammwe. Lwaki aba opposition bwe basooka okubenefiti nga buli kimu bwe babasiba mmwe. Opposition yeno mwa bagiteekayo nti sente zonna ze mulobinze kuba be muwa. Abasajja abo beenaale mbakimanyi bulungi nti eriyo akabinja ke bayita yenaale musoma. Mwalabyeko nga bakonsideringa. Ashibaga kata wandikira ati ababuloga na gama mbu ya wandika ababuloga. Nga ba wandika ati ya. Ati mburi ashibaga kata jawabu nyeza. Singa ashibaga kato yesi ya sababu government ya mero wa ya sababu bala mwemele. Bala mwyandi kute ya bakulira enare musoma na gama ndi babuloga tutegede mufe njala. Wandika ababuloga bunabo kushosho midi yote kemu na aba people power. Chulina. Na ya aba people power tebasokola kutusoka kulya mmere nga tuwagira government yene limbuyenza. Bone batusoka kulya mmere. Esa wene jale numa ngenda kusula njala ashibaga katali eri api yu kavuma government. Nga government ya muwade mmere yeno jempa gira. You think I'm stupid. Gorowoza nasoma kubera musiru. Katina kugambie kozunga ni kalisti. Muze ngende nyimirire mope mmere. Okwate kilo ze mmere mbu satu ozimpe nga mwakola loko down ya mi ya naku wabili murumu. Zengendo ukuliyako. Okwate kilo za kaunga tano nezo mchere satu ozimpe nga ngenda kumali naku wabili murumu loko down. Biebi gendo kumala. Baganda bange. Baganda bange. Ati zembabuli na. Atete mugandi saba gamba. Kati nkoze live ngamba gambi. Te mugandi nze saba gamba. Ayo nze wampuri la ngambia people power wa power. Bamutufu ni nensonge yango ba mwenari. Wabuta sima wabu. Nabuta juki la bantu baba vire deo. Ngambi vire deo inari. Muze mfumi dua. Nchai dua bantu. Nemikuwano jangeje njini. Jandi ba dejimpa go ahead. Ejani mkute kumukono jancha. Walu wakuba wagira basajia mwe. Businesses za fezo nane zifeza abantu. Dwa kuba wagira. Dwa kuba beirida uo. Ngati tukola na mu government. Baganda bana fene batu chawa. Agwe mnyangole kwe. Nza siku lina kwa buzibu kwe. Nebo batu inamu ni mu government. Government ya mwe. Nawe kebali kunyiza no vayo. Kono gama ndipo wagire chagula. Banyangole bano chebali kuyisamo. Litegera pressure jetuliko. Gwamanyo kuwagira government yenu. Nga waliwo muganda munno manyicho obosa kulifaizi nzo kuleka muganda munno kuwagira Museveni. Ovangane kubine bya political idea. Na ye omanyi embeera banno bokka baganda banno gye bakuyisaamu. Olwobu tawagira mwana muganda munno. So ebe betugezaako kubanyonyola. Nti kya tubawagiza ndi bwe wabawo opportunities. Faba babasooka okukonsideringibwa. Nebwe muba mu consideringa balabe bafete tujja kuddamu kuono nabudde bwaffe na data waffe. Kubera wano nti Museveni must stay nga tuwe ya kuzanji jaba people power bali eri ba PUC. Ashibaga katona abantu bibi ebi. Haba people power bali eri beba se.
bapiyu sebala ba musiru bwa yogero we nali munjale muluma nenga government yaba wadde mmere yeno yennyine jetu wadira chulira so bavubuka bannange mwenna abali ku live kuno ngoli eyo okubire nali mwakadingidi mpozi nga wabadde ku list no lye mmere mpozi nga nayo bakuwereze za yakana amasanyalaze bakugulira nenkoko nga nayo bakuwadde omuchere gwaba asigala ngo wagira government yeno. Na yenza sakulifayizi nze. Emikwano nenganda nechika. Simanyoba ne mengo nchaya nilizibwa. Nga bwibatu uso kuro bingo kuwa babuloga. Saba demo ba wadeba people ponga. Nwa people power ya wandika ya distributing a cent. Bino bie nino kwa gira sina kwa ukana na vyo. Maise sagala kulimba njagala nengkubulila facts. Uchulila bulungi. Tetuke ranga konga haba vubuka. Nchokuwa gire NRM tu inakufa buavu. Chote chidi yu. NRM ye government ye limbo yinza. Bwetuba tusobolo kusacrifice ngo budde bwaffe. Netuteka mune sente zaffe. Echitekeza opportunities zizo nezi inokuwa mwe NRM. Zina kutandikira kufa bajibere deo. Government wekera kumachana itandiko kubu usa opportunities. Echitekeza teda ba mugasogu. Bwobo omalo obudde wano ng'okyali ku Museveni must stay. It's time otegere kye njogerako. Okiwulira bulungi. Munyangole nagambye no problem. Gwenvuma NRM ogiryamu. Nze sirina muntu wange alikola mu gavumenti. Sirina muntu wange Museveni gwe yawa mulimu. Museveni okumuteerawo mubiri. Muteerawo mubiri. Uchulia bulungi. Nebu abaso bolo kumbu sana opportunities za kachere na akaunga kenandu wadaba na bangi. Ngomu wagizi we nare. Nebaka wa opponent ya bavuma. Demi mwengamati chagulanyi for president 2020, 2021. Sima mochamu. Mba mvude mwe nare. Uluwali zomi. Uchenda kena bulungi. Abaze mbabulira. Agambi atya Madina. Don't read the messages. Nze sinina buzibu na bantu bonna bakomentinga. Nebuli ya komentinga inensonga lwacha komentinga. Kuchabadde wonga fena tuli mu crisis. Kuchabadde wonga fena government. Emirimu jaffe. Bajigala. Kuchabadde wonga tetucha asobola kutambula. Abakulu okuva. Abakulu betuwa gira wonga boba kola. Betukubira akadingidi bwe balobinze ne baleta bawadde balabe baffe ngero kyasigala ngo waginga nsigala wano ngandeka nachi mba nswala nokoswala nzo kusigala wano ngandi Museveni must stay Moses our next president nswala ndi njala Moses yampadde ki aba muvuma be basanyufu teri waba kulimba yenna nti awagira government kutaba ako kyatuka kono naba wagira people power bayina bye betaga. Nange mpagira government ni nabye neetaaga. Teba kulimba nti eriya alumirirwa nga talina kigendererwa. Nze okuwagira Museveni ndi muvubuka mute yeetaaga okwekulaakulanya. Ekitegeeza nange ni nabye neetaaga government empi bwe batebimpadde ng'ebiwaba opponent ate nkyayagala kimu NRM. Aha, be NRM mu mbeya mbudde misana. Nsi yonna eraba. Mbeya mbudde sina kamwe era terya manja. Teria manja atani haina che yampa mwe nari. Mweli ansa sura. Zemfu midwa no kuchayi wanaba antubo na. Uruku ba wagira. Elio yali ansa sura. Elio yali anguli de data. Ashibaga kata alieri ajoga. Alieri yeba sa. Yato mizane bia. Karufinika yanjo we nari mundienu. Neya kuzanju jongo. Usinika minyo mbutu. Abe nare mwze mbabuli nakati people power ya bakubye joka. Unagami atia. Calvin. Ashbakato and others seen on the list are not Leo people power revolution. But have been hiding in it. No problem. Kati lwaki bawa abahidinga people power nga fe engabo ze NRM tetuina kitulina. Usitegeera
Zasija kusigala mu timu ya NRM. Shani muganda wange, Sara Shani. Sisobola kusigala mu timu ya NRM. Tuli mu crisis. Abana batutunulide. Famira abantu tebalina kyebalya. Yes, tubasaside kubanga buli omu yenali mu crisis. Nene mutu uko kulobinga ne mulobingira balabe baffe. Nga tubabereddewo. Mumanyi obudde bwe tuteekinga n'obudde bwe tuteekamu. Okuba posting eri abaana bemanya bakola videos. Okuzeditinga na biki byonna nga talina ssente zonna ze mwali mu musasudde. Naye ali mu kaseera kazibu. Business ye tekyakola takyayinza kuyingiza. N'okwata ssente za yaka. N'oziwaba people power. N'okubagulira n'eddata kwe bagenda okuvumira enkya. Then bw'oba tolaba. Bino mbyogera naye nze Kayanja nsobola okuba nti nina mwezi gula data. Kubanze nakolamu. Naye nsaasira omuvubuka kati. Ali eyo bambi yiyiyiyanga naye awagire naali. Anze nafuna omukisa ninamu kasente siri musajja mwavu. Ne kati omuvubuka yeyiya. Nga crisis ene emunyize. Aina abaana bamutunuulidde naye nga bulijjo obudde abumala wano kupositinga bbala muwoozi z'awa next president. Naye nga muwoozi bwe yabadde awaba bbulooga taliimu. Kaluvini Kayanja muli mpita omulogo n'ayagala okufuna. Naye nga bye mbagamba mazima. Nze bwe mba njiyiddewo gavumenti yono omubiri emyaka etaano tolabanga ke baali bampadde gwe naawe n'otandika kusinika binnya. Mba nkwewuunya. Ate wali olabye nga bampadde ki? Nze bye nnina byonna mbikoze maanyi ganga. Ate ne bye nkoze maanyi ganga abantu babagamba NRM ye yabimpa naye nga yampadde. NRM tosobola nakumpa mu crisis eno obuwunge bumbuusa bumbuusa ne buwe baba people power. Kokaini sigale nga nsinika mannyo ku NRM. Baali bampadde ki? Nze mbulya kye baali bampadde. Amuganda wange tonvuma. Nze nakugambye bw'oba oli munyankole it's fine wagira kintu kyammwe. Naye ffe Abaganda okuleka wano Bobi Wine nga tetumuwagidde tumanyi kye tuyitamu Abaganda bannaffe kye batuyisaamu. Abantu tebakyagulana ku midaala gyaffe lwakuba tuwagira NRM. Twalekawo Muganda munnaffe. So ebyo bye tuyitamu okutusosola okutuwala n'obutatwagaliza n'okutukyawa gye tuva. Naye omwana n'asalawo n'agamba kankyayibwe naye nga njiwirayo muzeeyi omubiri. Gwe n'okeera enkya n'ogaba akawunga n'okagabira aba people power. N'okeera enkya n'ojjukira abantu abali mu crisis. Mwana kana akaseera twetaaga twebeereremu. Nze mpagira for good cause. Nze siwagira buwagizi nti nina hate ku muntu. Mpagira biki byonkoze. Kino ekiriwo n'ekyatuuseewo siyinza kusigalamu enaali. Mwanjagalamu ki? Baganda bange aba people power mu nsonyiwe byonna bye mbakoze. Basajja bonna be mbadde nkolera bakyamu ebbanga lyonna. Sajja mbadde nkolera bakyamu. Tonyiza kumpisaako mmere nga nva njala crisis n'ogiwa mulabe wange. Bwakati nabagambyeko bbala mwazunga ne listi. Mwantadde ku listi eyo. Naye yenna yantaddeko nzijjaako muganda wange nze sirya makombo nkwegayiridde. Basajja bamaze okukuggyamu byonna bye bajjemu. Baatutte ennyama baabawadde enkoko mu nze ngene nno n'akawunga neegulira ebijanjaalo. Tetukeerangako kuwagira gavumenti abavubuka nti tetulina kye twagala. Tubawagira nti mukola. Ffe tuweno tukikumamu tuba defendinga ku mirimu gyammwe musigale nga mufuna emisaala mwegaggawaza. Ne bwe muba mulina ke mufunya tete mukatubuusa kukawa balabe baffe. Abantu abo batuvumye nnyo wano ku intaneeti. Tuyinza kuŋŋamba mukubira essimu mwampe mmere anteeke ku lisiti. Ashibaga kata anteeke ku lisiti y'emmere genda okuva mu NRM nga teva wa Bobi Wine. Bwashibaga katate ke Kaluvini Kayanja ku listi y'emmere. Ng'emmere eva mu NRM. This is stupidity of highest order. Naa. Mwena abakubye essimu nga mugikubira bbalamu. N'aba NRM. Baba gambye ng'ekintu kimu. Gamba Ashibaga kata kuteeke ku listi. Kati mbuuza. Ashibaga kata anteeke ku listi ng'emmere eva mu NRM. Nze omusajja abadde alwana n'Ashibaga kata olw'ebirowoozo bye eri gavumenti eno. Uno mwana gaye voti Kyagulanyi Ssentamu. Sikyali nayo nsonga ndala lwaki sironda Kyagulanyi Ssentamu 2021. Kati buli embuzi edde ku nkondo yaayo. Tetugenda kubawagira na kutujoga enjala enzita nzuno ngenda kunywa amazzi Kyaggulo. Ashibaga kato wa people power ali eri.
yanywedde mataba amugulidde enkoko n'amasanyalaze ataddeko ne byatagenda kukozesa firiji zikola masanyalaze gatugwako dda buli omwadde mu ttiimu ye baganda bange abaali banyigira olw'okuba ntwala akayiri gomenti ndiweena alemu alemu nginabye mu ngalo kati buli omwadde mu ttiimu ye nze sigenda kulya makombo bwe babanga abali emmere eriko eri mu first class beba people power kangene mu people power buli omu anoonya kufuna nze sijja kubalimba ate nze sirya kubanga nti njagale mpagire enaalemu nfe enjala nze okuwagira enaalemu musango nfe enjala nze bagga nkola mu gavumenti nda sente zenyingiza buli mwezi bwe mba mpagira abakola abali mu gavumenti abalinayo emirimu nga tebasobola kunjijjukira ne mu crisis baba wabalabe bange ate lwaki nsigala mpagira embwezo ngenda kusulirira mazzi gwe tuvuganya naye mu kino hashibaga kato yali dedde enkoko bamugulira enkoko bamuwa ekibaasa miliyoni 10 nze kaluvini kayanjoloza sitegeera abavubuka bannange posing oyinakyoyagala kirala nenze sinza kubloggingira enaalemu mwaka ne gugwali mwaka ne gudda wali mwaka ne gudda wali nteekamu okubeera ku internet stand still mwaka ku mwaka olina okuteekamu ssente ne OTT ab'enaalemu babuloga b'enaalemu basasula OTT tebamubajjaako byonna mbadde mbisasula okubeera eno yokka vidiyo gyondabirako ngitaddemu omutwalo gwange mbeereko kati omwana bw'aba akola vidiyo bweziti nga waana enaalemu ateekamu mutwalo buli lunaku buli mwezi gye mitwalo aga okwogera ebirungi gavumenti by'ekoze batwala obudde bwabwe beeditinga obuvidiyo ne beeditinga obulimba bwa people power ne babugatta n'ebituufu bya gavumenti ne beewaayo ne badifending eggwanga lino ne baba badifendinga ku mirimu gyammwe gwe n'okeera enkya mu crisis eno abantu bafanjala ng'ogiwaba opponenti nga n'ababo bennyini tebannalya mbutukugambyeko otandise okukola lisiti otaddemu erinnya lyange nze kayanja ndya makombo nze kayanja sirya makombo sirya makombo nze kayanja sirya makombo nina woofiisi buli mwezi efulumye miliyoni 6 ngezisasula busasuzi bakozi sirya makombo naye nabadde mbajjukiza bujjukiza basajja mwe muyiga okusiima bye tuyitamu nga tubawagira temubimanyi twerekereza bingi abantu baayawukana n'enganda zaabwe enganda z'abakyawa tebakyayinza na kutambula mu bantu batyo okubatemula batyo obutwa abantu baafiirwa emirimu gyabwe n'emikwano kubawagira mwe mufune omusaala naye temusobola na kubaloobingira n'akatono ke muvunye mukawa bali kati olwaleero ddala neesimba ndya mwakibaaga kato ekituufu ansinga kati kati ate musinga kineeno yennyini gye mpagira gye ndi jajji ekyokulya nayo yennyini gwe bawa tebawanze okitegeera bulungi ngenda kusula njala wamaki oyogedde kituufu ngenda kusula njala mpagira gavumenti naye nga gavumenti yennyini yakutta akawunga nekawo opposition okitegeera so nze muganda wange nze sikeerangako kwagala batanumirirwa ekyange nkikoze nsaavinze gavumenti yammwe mu bulungi embayiriddewo omubiri naye sigenda kufanjala nga babavuma be balya no sebo nange nina obujja fe tuli bavubuka fenna tuwagira lu opportunities abawagira people power bajiwagira ndi muzeyi Bobi Wine bwali kwata bamanyi we bagenda okufunira naffe tubawagira sebo tukuuma abamirimu gyammwe tukuumamu omuliro eno tuba defendinga tukola ki ate nga musasulwa muli mu gavumenti ebawa omusaala buli mwezi feno buli tuli tukumamu omuliro nga tetulya mu gavumenti tukumiramu mmwe abalina emirimu gyammwe abalinako emulyayo okiwulya bulungi bwe muba temusobola kutuloobingira nga ne kyemusobodde okukwatako mu kiwabalabe baffe then we are not happy ate ngubuulire famire yange efanjala bwana bufanjala omukazi afanjala bwana bunkaabirira bundi bubi
Ngashibaga kato atawagiranga kenalemu atapostinganga kenalemu kirungi chekoze yali eri yesokola manyo yali dengo kokayanya ndieno ne yaguza rujo nyenda kusulira mazi nze sigalenga mpana government yenu kati mpana chi kale mumbulire baganda banga kati mpana chi ababuloga banange munansonywa kati mpana chi benale mbuloga ba social media activist enale musoma ebiti byonna enale moto site bichi byonna kati mumbulire nsigalenga mpana chi nsigalenga mpana chi ngenda kufanja la opposition government ya matereze zada yaba wadaka ungo mchere nkoko na haba sasuli ya neyaka ne data guvavu mirako government ya mosasude nzente kamo kuwagira nyonyo tibuo kuwagira basaja bata sima no problem no please I'm not going to continue with this bwe mubate musobode kunsima na kuntegera mu crisis nga sisobola kuyingiza ne mulema na kuntegera butegeze nti sina kya kulya bana bagenda kunfa akenjala bwe mubate musobode kuntegera then muri ntegera di miaka etano mazenga njira u government omubiri teka musente sina gwe nalinsa byetonda banga ko mwenale mu office ze nale okuji defending ano ku editing a video esimu ezikole byo ne computer naziguza sente size nale niwe mbate musobola kuntegera kati ntienjale egudda basajja te bacha akola emere ne mujikwata ne muji wabo opponent bange then izoroza ni musiru bana kfena fetula bayira ichi abatu wagiza nti tufuneke tulia tuwaba wagira kulia ate tuwaba wagira kufanjala kati sawe no nsobolo bawagira enjale numa nsobolo bawagira tetuwaba wagira kufanjala tuwaba wagira kulia kubanga namwe muli ya government tebasasula muli mu government tebasasula temufuna misala kati ogambo otyanze nkuwagirire kumalusu nga kufuna musala we kulakula na nze nkuwagire kufa bwavu yeah. Muganda wange gwe na gamba ndi na wagire nale mukulia. Yes nja chiku gamba nze na wagire nale mukulia. Atena afanjala. Abe nale mote bakola. Eh? Mbakubira akadingidi okuba defending ako mirimu jabwe nga buli mwezi bayingiza. Ndi mu crisis. Tebasa akungulira wadde akawunga. Mbukati batu ise tuli amakomba ba people power bali dead ba PUC. Ashibaga katoka lyeri ke ya galasike ke Yerusa. Kona kaguza ne chizige cheye rusa kati. Kalierike ya gala kakose kati. Embo ya karuvini kayanja kati ya gende ronde ronde mulibi. Ebichere bia ise gende senete kemu kavere gende. Amasaja venale mutumanyi denyo mulimba. Abasajja benale mutumanyi denyo mulimba. Kashibaga katoka amazo kukokola mutugende tulya makombo. Bala muyatu ise tugende tulya makombo. Ze sigenda kulya makombo. Sigulwa bunusu. Simala kubala angiro kumpita. Bumbate musobola kumpesa kumutima no problem. People power, our power. Katugenda kuwabika mipira. Ensonge vude kumere. Enzo ngefunde kumere mu crisis eno butatu tegera njaga leo na kofira ka people power people power ingira mu inbox yange chanja ka kofira ka people power jakale tano ku office yange chitegera bulungi this government must understand nti omuntu okuyira wo mubiri yabera muno chitegera bulungi nze sibafude ko mwe bali kuno ba western abogera gwe ne bobato lya mu government yeno toyina effect iyo ne kutuka ko fetu wagide government baganda bannafi batu yisiza mutu bimanyi family za tu chawa batu goba ku minimu enganda za tu chawa mikwano ja tu chawa kuba wagira tunula ku Facebook ne bwe postinga kifana nyi cyange nsenvu mabuvumi abanvumya bebani beba mwe nemwe muba mutuso okugaba emmere n'ojimbusa n'owa abanvuma obanga agamba nti embwe eno mudde mujivumire ddala nze bannange sigenda kuvumwa buvumwa sigenda kuvumwa nga n'abawagira okunvuma beba bantu bempagira no
People power wa power chagulanyi kato wagire abasanja bano bajja kutegera njo sobolo kufuge gwanga no we nani muto commenting abugalo bwo ye nze ne kibinja change che nale mungenda nacho abavubuka abange bwe tubadde tuwagira government yene raga mva kunonga tukiriziganyiza mva kunonga tukiriziganyiza tesirabo muntu wagende wabala mu kunona amakombo abaganda tetuli amakombo tetuli amakombo toyinza kuwabo opponent bafe nyama na sente za yaka feno otu sinikira binyombo mujje bijanjalo tebiriwo ne mugenda gena mugabane mujja kwegulira bijanjalo ufe bala monanso ni waneyanzi za nyosebo mulanga gwange webale kugulira neze ndi musajja muganda siri ya makombo bomato wasobode kuchiro oza ako na kufumi itiriza byempisemu kukuwa giranga gofuna ewanyo wewao people power wa power katufile ku mwana waffe ee anaterera ayo mubi na ikasta ye waffe chagulanyi mubi muyaga mochi mochi na yeye waffe ye mwana waffe omunju katika tuwagira omwana waffe mbasibo demisana ngensi onera pa ensongevude ku mmere ate mfenja langa bali mu opposition ba kale muna ajinsanze wa chagulanyi sinafuna wainare muampereza wade chikumi ate mbali imbe mwemuli mu opposition muli ye mulowoza faa bali obulungi ne tulibu bino okubasinga bwe baleta akasente bakawa mwe bwe baba bakuza okufuula abantu nti ono bamufudde nti ndi presidential advisor bawa mwe opposition government eri obubezi kugula buguzi bantu nga nabo wagira tebajjute bafudde eko ochulya bulungi nabo wagira tebafudde eko abana bo wagira inale mbali bubi ne muteka mu sente nyingi ku convincing abantu kudda mu inale bana abera batya contented nga nabo wagira bafana na bubi Zuno ngenda kusulirira mazi omwana wa opposition yali dede nkoko unagambi atya agambi you don't even pay tax for your company and now you complain makombo it's what you deserve ogambi I don't pay tax for my company Muganda wange nzisi ate mbeera wo njanga sasula misolo ja kampani yange weberere mu ensonga siza kampani nabuta sasula misolo bobo gandi sasula misolo jangu ogende mu jangu okebere tini namba yango basi sasula misolo temuja kunkanga kanga atabe nale mu temunkanga kanga temunkanga kanga kino chemukoze chokachi mmala chagulanyi ye mubi ye muyaga Yobamo siyazi, yobachichi, bulichimicho na yeye. Na ye, echintu chiri chimucho kaye wafe. Chinocho kache mwakoze chimalo kutegero muntu wafe. Yes, kambere yonga siria, kubana yewa mwembade yonga siria. Nenga andiku wafe, nze sigenda kugumira kunchawa. Sigenda kugumira kumparana. Bachikacha ange kunchawa. Baganda banange kumpita muli wangwe. Kutandika kuba nti sikyasobola kutambula mu bantu. Bo opposition kunkuba misumali. Nga temusobola na kusima byenkola. Temusobola kusima kuba beererawo. Awo nja kusigala nga ngamba. Kyagulanyi mubi. Muyaga. Musiru. Tasobola bukulembeze. Tamanyi physical police. Na ye kasita ye wange. Kale mpala na keveo. Okunsosola. Na yenga ni ne mirembe. Umutanji tukiride mu crisis opita ndi amakombo zedi amakombo kayaja. Kamfenjala abenale mu kamfenjala. Nenga sigenda kulya makombo. Zesiria beba kutemu. Mere bamazo kujito gato gabaje mbukati tukugambie kombo ototeka ku list oteka ku list. Bala mulwachi wantade ku list. Oteka ku list ye mere. Namaze kuogerako. Siri ya makombo. Siri ya makombo muna ansasida.
Monsasire siria makomba. Be nale monsasire siria makomba. Sigenda kugumira kumpalana. Kuwala nibwana bensula na bomu njuru. Abuta wagira muganda munangi. Nga namwe temusobola kusima byenkola. Nze sigumikiriza butasima. Temuma nche ente ikamu kubeira wano. Temuma nche ente ikamu to defend this government. Temuchimanyi. Mutemuma nche ente ikamu. Temuma nche ente ikamu. Tosobola kuchifumitiriza kuchayiwa famire yo. Kuchayiwa mchikacho. Kuchayiwa buliomu. Because you are defending some people who are gaining. Ngatipaswa wakuli kogana hizi. Ngatipaswa wakutegera. Hii. Tipaswa wakutegera. Chinobala mche yako ze. Chila gabula zindi. Yabasaja tepatu tegera. We have been wasting our money, our time defending your government. Olwalero mwatubusize mmere mujiwadde batuvuma. Tetukyayinza na kupostinga bakyala baffe baana baffe ku social media kuno. Aba people poa bajja kubavuma. Bajja kubakola buli kitagasa. Naye ebyo byonna temubiraba. Kyemulaba kimu. Kyakabampane kamera zinkutempo opposition mmere boba piyuka kati babavuma. Kashimbaga ka postinga ne kagama ya. Abula wana ba 2021 wetu kadi kati mfunye na amanya agalonda mbande mfunde njala. Siri ya makombo, toda muku postinga kasa silo wano, toda muku mentinga kasa silo za siri ya makombo. Atacha agulanyo baye mubio baye murunjo ba chicha agulanyo kati ye wafe. Aza sija kugumira kumpalana baganda banange bampalane buli omwa mpalane nga ne government ne bempagira tabayinza kutegera bwemba wagira ogambye company yange tesa sura musoro. Your company is not paying tax but you're busy doing human trafficking. Tewali buzibu human trafficking musango jangu company yangu nkwate nze nkugambye kintu kimu sijja kubagumikiriza ate temujja kunkanga kanga toyina kyo jakola company yange toyina kyo jakola business zange toyina bwembazo sosula musoro jangu. Obutasima bwammwe temujja kubumaliriza. Temujja kubumaliriza na nsonyi ochulya bulungi. Obutasima bwammwe. Ate musima bantu mmwe temuyinza mu crisis eno tuli njala. Bana baffe bafa njala ng'emmere mu giwa opposition. Fenna tunoonya kulya. Katika tuyingira opposition mutuwereyo emmere. Mubache mwagala. Wano basi za mumuzi teka wano faba zijuza. Faba zijuza. Enare mwenjiko ze enare muze ya jafaba soka yo. Mubate musobola kutu considering nga mwagala tufire mu crisis eno. Denyo kuba wangina mbamba la mude. Chagulanyi mubi yesi nzikiriza buli jobi mungamba chagulanyi mubi na yeye wafe. Anze sija kukiriza kuchaibwa. Kumvuma. Na yenga namwe temusobola kusima. Mbala muwatu isetu liya makombo. Mbundi ya makombo. Nzeno na makombo. Kashibaga kama zo kulonda mwe nkoke nene. Zikabuto. Kama zo kutuwa la sendeze yata imbufetwe gulire bijanja. Masaja medale mtu nyoze ni mguaneli. Nse mba wagide watali kukubali ya muru kwe. Na hiva nange. Nange sija kubela westasimi bwa. Sija kubela westasimi bwa. Ata chiche sitakozi. Siba hiri de omubili. Siba hiri deo omubili. Bana bamekaba iba hiri deo omubili. Tulimu crisis temu inza na kututegera. Wamo gambi echi. Ze Calvin nkuwa gira. Abantu oba siru nyo. Chemua kosa sichiru unji. Nomurundi nogumu. Bana bafebafe njala beya guza njijo. Ngoda otandika kugama njimero juu wabu opposition ya batu vuma. Abatu wemula. Fetufe, obububa butasima, na butategera bye tulitamu kuba wagira. Social media zino muzibera kwe, mere mwaji wa deba buloga. Mutunulira basajja bano batuvuma batya, bwe tupostinga ebifaananyi byaffe babivuma batya, batuwemula batya.
Chulia bulungi abatu wemula bebani. Kati mwaba wadde mmere batu wemula babakufu. Imagine teka ejifana nchange njale numu mwana na agenda wemula okwagagamba. Nenga wemula mukufu baamugulide mmere baamugulide ne yaka baamugulide ne data. Sonze baganda bangenze sija kugumikiriza kuchayibwa kuchalo natenga sisimi bwabe nkolera. Omulimu gwenaale mwandi muga bulijjo tusasulwa. Nzengusuddewo abanvunana banvunane. Andi muga nti bulijjo tulya sente. Muga nti tulya sente. Muga nti enaale mwe tusasula. Kale nze nsimenya amateeka nchaba nkuwate. Nenga munnange nze sigenda kolerera batasiima kuchayibwa kuchalo, kuchayibwa ku famire yange, nchayibwe mu kingidomu yange, olw'obutawagira musajja waffe. Omusajja waffe omwana yennyini ow'omu nju. Kuchayibwa ku social media buli ky'oteekayo bakuwemula, kuwemulibwa baana bange, kuwemulibwa maama wange na biki. Nenga ne benkolera bennyini benteerawo omubiri tebasiima, so bannange wannyu weewaawo, nze nsuliridde mazzi kangende neebaka b'opposition baabawadde enkoko. Atenga government jempagira yenyini yaba wadde ekyokulya nze ngenze kweyaguza lujjo. Okiwulira bulungi. Ngenze kusulirira amazzi gaagano. Ashibaga kato baamuwadde enkoko. Owa pipupo wanzo we naalemu. Ngenda kusulirira amazzi nga n'abamuwadde enkoko. Bebe mpagira bennyini. So baba tebasaba kusiima. Muganda wange ate lwaki mmala wano obudde? Musule mulungi mweraba naye nga baganda bange mugezeeko nnyo okusiima abantu ababeereddewo omuntu okubeererawo mu bulungi ne mu bubi si kyangu.